Mpozi mu kaseera kano, mu budakiika obutono ennyo, tugenda kuba nga twejjukanya oliawo kyetumanyi, nga ku ekyo kyetumanyi kyetugenda okuba nga twejjukanyako fadl au fadail siyam sittatu ayami bada Ramadan au sittatu ayami min shahri Shawwal. Tugenda kuba nga twejjukanya obulungi obuli mu kusiiba ennaku 6 oluvannyuma lwa Ramadan. Tukimanyi bulungi nti oluvannyuma mu Ramadan twakakasibwa ffenna nga tuzze tusomesebwa oba tujjukizibwa nti man swama Ramadan, nti oyo yenna yenna asiiba omwezi gwa Ramadan imaanan, ng'akusiiba kkiriza ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaaban, wamu ng'era n'empeerayo agisuubira kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yagenda okuba nga agimuwa, ghufira lahu ma taqaddam min dhanbihi, wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala amusonyiwa ensobi ezo zonna ze yakola oba ze yakulembeza. Hadithi endala, omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'atugamba nti man swama Ramadan, oyo yenna yenna asiiba omwezi gwa Ramadan, thumma atbaahu sitta min Shawwal, oluvannyuma n'agoberezaako ennaku endala 6 omwezi gwa Shawwal, kaana kasiyamu ddahri, abanga asiibye omwaka mulamba. Mu kusiiba omwezi gwa Ramadaani gwonna, wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga bwe guli nti omwezi mulamba ogw'ennaku 30 oba 29, atugambye nti singa oba ogusiibye kitegeeza nti osiibye ennaku 3. Bw'osiiba omwezi gwa Ramadaani nga bwe twakusiibye nga tusaba wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga akukkiriza, kitegeeza nti osiibye ennaku 3. Bw'oyongerezaako ennaku 6 n'obalibwa omuntu asiibye ennaku 6, era nga zeze ennaku 3 6 ezikolera ddala omwezi omulamba. Nga mu kubanga ayogedde bw'atyo ow'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, teyalondobamu bantu oba kikula kyabwe oba myaka gyabwe oba bitiibwa byabwe, wabula kyali jenno eri buli muntu yenna yenna, muvubuka, mukadde, mwami, mukyala, buli muntu yenna yenna nti man swama Ramadan, oyo yenna yenna asiiba omwezi gwa Ramadan nga tayawudde ewaani mubaani, thumma atbaahu sitta min Shawwal, oluvannyuma n'ayongerako ennaku 6, n'agoberezaako ennaku 6 mu mwezi gwa Shawwal, kaana kasiyamu ddahri, abanga asiibye omwaka mulamba. Mu kigambo okuba nti obanga asiibye omwaka mulamba, bangi olwamaze okuba nga basiiba omwezi gwa Ramadaani ne bakiggala, mu kubanga bakiggadde nga byonna byonna byakomye oluvannyuma lw'okuba nga bamaze okusiiba omwezi gwa Ramadaani. Naye ng'ate tekimala, olw'ensonga nti bakugambye nti gwe wenna wenna asiibye nga tebaggyeewo nti mwami oba mukyala, muvubuka oba mukadde, agambye nti wenna wenna buli lw'osiiba omwezi gwa Ramadaani n'oyongerezaako ennaku endala 6, obanga asiibye omwaka mulamba. Nekidda eri abantu baga nti aa, nze sijja zisiiba kati, nja zisiiba nga nkoze eki, nja zisiiba nga nkuze, nja zisiiba nga mpezezza emyaka bwegiti. Kugamba nti ibaada yonna yonna gikole mu kaseera kaayo ng'ekyaliwo. Bangi abajja okulowooza okukola ibaada oluvannyuma lw'okubanga bawezezza emyaka gye basuubira, naye nga mu myaka gy'osuubira okuba ng'oweza bangi tebagituuseemu. Nga twasadde ng'eggulo Idi ku Lwokutaano olwa wiiki eyaggwa, twaziika omuwala, ndowooza yali kigambibwa ali myaka nga 20. Naye nga bw'oba otunuulira abalina 20 tulowooza nti atujja gisiba nga tuwezezzaana, oli Allah n'amujjulirira mu myaka 20, ng'ate oba oli awo yali akyasubira obuwangaazi obunene. Omuwala oyo twamulaba ku mitimbagano, bamutimba nnyo nti bamusudde mu kinnya, bamusse ne bamusuula mu kinnya. Yamala mu mokyale ennaku zaalinga 4, naye nga tebamanyi. Baba baziika omuntu ku Idi, bagamba waliwo omuntu ali mu mokyale ali bwati ne bwati. Okugenda okutuuka mu mokyale nga bwe baziika muganda wooli, baziika ssengaawe, naye ng'ate bwe baziika ssengaawe ono eyafa ennaku endala 3, naye nga abantu bonna bonna tebamanyi tebamanyi, wamu n'abalala abakozeseddwa n'ebigezo ebitali bimu. Namu so ne ku nsonga eyo, ensonga lwaki bagamba nti buli muntu yenna yenna kola ibaada mu kaseera kaayo. Bangi twebala nti tuli bato, naye ng'eriyo Allah bajjuludde nga tubasinga obukulu, Allah bajjuludde nga twenkana nabo, Allah bajjuludde nga batusinga, naye byonna byonna situmanyi oba tujja kutuukayo. So kitwale nti wonna wonna Allah wakuweeredde akakisa, weerekereze byonna byonna by'osobola okuba nga weerekereza, okole ibaada eyo mu kaseera kaayo. Kyekyo mbaka era Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kyatugambye nti man taraka shay'un lillah, singa weerekereza ojja kwesanga nga mu kaseera kano ebitugaana okusiiba bitono nnyo, lw'ensonga banno bonna bakola ki? Banno bonna bobadde owangaala nabo balya. N'otamanya nti buli muntu yenna yenna wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala amusisinkana yekka. Tewaliwo muntu agenda musisinkana oba agenda kubuuzibwa ng'abuuzibwa ne munne, wabula ffenna ffenna nga bwe yaleeta ensonga eyo ng'egatta buli muntu yenna yenna, kitegeeza nti ffenna ffenna buli omu akola ibaada yonna yonna gy'akola nga agikolera mu budde bwayo. Bw'otunuulira akaseera kano ke tulina aka Shawwal, sittati za kaseera kagere nnyo nnyo nno ddala nti tulina ennaku ezitasukka 30, ng'olunaku olusooka lwennyini lwe lwe tusaalayo lwe kyakkirizibwa kubanga tusiiba, yaba lwe lunaku olusooka olwa Shawwal. Then oluvannyuma enkeera nga 2 lwe zinaku ezo tuba tubala nti olwo tutandise ennaku 29 eziba zisigaddeyo. Singa oba oli awo omwezi gwa nnaku 30, naye kisoboka bulungi n'okubanga teziweze 30. Nabwe kityo bw'akyalina akakisa, faayo nnyo osiibe ennaku zino 6 mweno piriyodi esigaddeyo oba ey'ennaku 22, 22 days ezisigaddeyo, banga ozisiibiramu ennaku ezo 6. Kiri gy'oli ogamba nti ngenda kusiiba lumu lumu buli wiiki, oba ngenda kusiiba ennaku 2 buli mu wiiki, naye ng'ensonga eri emu, kubanga okugusa ennaku 6 eza sittat oba eza Shawwal. Bamu tulowooza nti bagamba 6, ennaku 6, olumala okusiba ennaku 6 oluggwayo kiba kiwedde. Si bwe guli, okyasobola okusiiba mu zino ennaku ezisigaddeyo, newankubadde tonnatandika, osobola okutandika olw'enkya olw'omukaaga n'osiiba okutuusiza ddala ku Lwokuna, ng'era abaatandika ku Lwomukaaga bamazeeyo olunaku lwajjo. Kati nange naawe abatannaba kubanga tutandika, tutandike tubeere nga tuzisiiba, oleme kubanga ofuna empeera ez'ennaku 3, ate oba oli awo nga tezaaweze, naye mu kusiibako kuno Allah n'aba nga akukkiriza Mu zino 6 n'oba olaajaniramu, oba oliawo Allah n'akkiriza na ziri ze wasiibye. Mu kyo kitukuuma mu mbeera nga twekuumidde mu ambuleera y'okuba nga tukyatya wakitiibwa Allah subhanahu wataala. Naye abantu bangi oluvannyuma lw'okuba nga bamaze okusiiba Ramadan, we batandikira okulya wamu n'okuba nga tebannaba era nga tebasuubira. Abavubuka bangi buli lw'omugamba nti owaaye wasiibye sittati, nti aa, nze nsiiba Ramadaani naye sittati ezo sizisobola. Naye nga bw'otunuulira osiibye ennaku 30, ate zino 6 ne ziba nga zikulemye, era weerabira ddala nti oli munafu. Naye gy'okoma okuba nga weetwala nti oli munafu, era wakitiibwa Allah subhanahu wataala ajja kukutwalira mu mbeera eyo ey'obunafu, obeerere ddala nga tosobola. Nabwe kityo weerekereze. Mu kwerekereza kw'ojja okuba nga weerekereza, gwe atugambye nti man taraka shay'un, singa weerekereza, yagamba kintu kyonna kyonna, neweerekereza ennaku, emmere ey'ennaku 6 zino n'ogyerekereza, nga mu byonna byonna ogyerekereza ku nsonga emu, kunoonya kusembera kumpi na wakitiibwa Allah subhanahu wataala, kulongoosa ng'olongoosa wakati wo n'owekitiibwa Allah subhanahu wataala, kubanga ffenna ffenna tuli beetaavu. Naye nga mu bwetaavu bwo ojja kwesanga ng'ekikugaanye okubanga obwetaavu bwo buggwa kwesamba ibaada za wakitiibwa Allah subhanahu wataala. Teri kyatu, teri mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama kyataakoonako. Buli kyonna kyonna ekyali ekirungi eri umma ye yakikoonako, nga ye yazisiiba wamu n'aba nga atulaga obulungi bwazo, era n'atugamba nti singa omuntu yenna yenna aba azisiibye, aba ayongerezaako, aba asiibye n'asiiba Ramadaani n'asiiba na zino sittati, aba abamu abo abasiibye omwaka mulamba. Ebintu bino ebiseera ebisinga abantu bangi tugwa mu nsobi. Waliwo omuddu omwe akaseera kayise bamusa, yali mu Ramadaani nga tasiiba, naye oba yatuuka kutobeggwa oba yatuuka bamaliriza, n'agamba bamuga, waye tosiiba? Nti aa, ffe baatugamba nti omuntu bw'asiiba ennaku 6 oluvannyuma lwa Ramadaani abanga asiibye omwaka mulamba. Era ye Ramadaani yenna yenna n'amukola ki? N'amulya. Ffe tuleme kufaanaganako bantu abo ku mbeera tekituleetera obuzibu ebiseera ebisinga okutuuka oba oliawo late n'owulira kisembayo n'olowooza nti kyekiki kyeboogeddeko. Naye omubaka yatugamba nti man swama Ramadan, nti omuntu yenna yenna asiiba omwezi gwa Ramadan oluvannyuma n'agoberezaako ennaku endala 6, abanga asiibye omwaka mulamba, oba aba asiibye omwaka mulamba. Kati gwe wenna wenna eyalyamu kujuliriza, then omala okuba nga omaze okujjuliriza ennaku z'omukaaga, I mean oba omaze okujjuliriza ennaku zo eza Ramadaani, obeere ng'osiiba ennaku 6. Naye nga kyolina okumanya nti ennaku ezo 6 tezirina kubanga zisukka omwezi guno gwe tulimu ogwa Shawwal, ng'olwaleero tuli mu nnaku z'omwezi 8, nga kitegeeza nti tulina ennaku 22 oba ennaku 21, nga mwezi ennaku 20 ezisigadde, 22 oba 21, zennaku zetuteekeddwa okuba nga tusiibiramu ennaku 6, olwo tubalibwe ng'abantu abasiibye omwaka mulamba. Nga tekirinaamu nsobi ozisiiba lumu lumu bw'olya, bw'osiibamu lumu bw'olya, nga mu wiiki ejja oba oliawo bwe tulimu nti tulinamu ennaku eza tulinamu enjeru, gambe nti nja zisiibira mu nnaku enjeru, kuba nogaa nti esiiba Mande na Lwakuna. Nga mu byonna byonna ogasse nti oli mu kusiiba Mande, olunaku olwa sunna, wamu n'okusiiba olunaku olwa sittati. Era kyekimu n'oba nga oli mu kusiiba olwokuna, n'oba nga osiibye olwokuna olwa ddeire nga bw'obadde osiiba olwokuna olwa bulijjo, n'oba nga oli mu kusiibirako olunaku olwa sittati. Mu byonna byonna n'oba n'enniya ez'emirundi ebiri, ng'osiibye olweru wamu n'okuba ng'osiibye olunaku olwa sittati, oba okuba ng'osiibye olwokuna ate wamu n'okuba ng'osiibye ennaku eza sittati. Naye nga mu byonna tewandibadde mu bantu bagayaaga mu mbeera y'okuba nga tosiiba ennaku zino eza sittati olw'ebirungi byazo. Bw'otunuulira Omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kye yatugamba mu kusukkulumya omulembe guno, yagusukkulumya mu mbeera y'okubanga Allah subhanahu wa ta'ala mu kusukkulumya titukola kitono, Allah subhanahu wa ta'ala n'aba ng'atuwa embeera nnyingi ku mbeera y'okuba nti omuntu asiibye ennaku 30, Allah n'amubalako ng'omuntu asiibye ennaku 3. Omuntu n'aba ng'ayongeddeko ennaku 6, Allah n'aba ng'amubaze ng'omuntu asiibye ennaku 6. So nabwe kityo olw'obulungi bwazo mbakubiriza sefudde wa njawulo, wamu n'okukubiriza baganda baffe oba okukubiriza abantu be tuwangaala nabo, wamu n'okubanga era tukubiriza abantu mikwano gyaffe ku mbeera y'okubanga nabo benyagira embeera z'okubanga babeeramu abo abantu abasiibye omwaka mulamba. Sijja kubanga singako awo, nsaba wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala angase n'ebigambo ebyo wamu nammwe, era atuteekemu abo abaddu abawuliriza era ne bateeka mu nkola. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta.